musibye mutya natera muzikirize mbabuze ko mubali kwekomera ko PROJOURN Media TV gwatana bakulabika nti o subscribing akankusabe ogende maso okikole mu bwangu nnyo nsobola okulabika nti natera nkongera ya mawulire gafa ga entertainment sako nagaga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalungi nnyo aga entertainment sako nagaga sports gotasanye kulabika nti natera ogenda maso osiwe omu ku abo abamajje Avuddeyo nategeza amanyikiddwa nga Brigadier Flavia byekwaso Avuddeyo nategeza nti Engeri yokayoka jebavaayo ne basobola okulabika nti ate Sheikh Abas Muhammed bamujja mu bulamu bw'ensi eno mu nsonyi mu katono yeno yensonga nti omwami ono omu kubakwatibwa yagenda naye tukiriza erinnya lye nategeza nti naye ali omu kwabo abateberezebwa okulabika nti bandibanga bali mu bikolwa eby'obutujju eby'okulabika nti bagenda maaso n'okutega bbomu mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala oba wano mu Uganda bwe batyo ne basalawo bayimuke beesitule mu ddene bagende bakwate omwami ono naye ate mufo ky'omukwata bwe kye baakoze kwe kusalawo okulabika nti bamukuba amasasi era ne basanyawo obulamu bwe nja kuba nkwongerayo ku mawulire gano tosanye kulabika nti nateera ova ku PROJOURN Media TV nkusaba obeerewo buli kiseera kubanga nze newaayo fena fena waneno nga ttiimu ku PROJOURN Media TV twawaayo okuweereza osobole okulabika nti buli kimu okifuna so munnange okusinziira ku bamajje bo yensonga gye batuwadde nti omwami ono lwaki bamuse yensonga eri emu nti waliwo eyatuukiriza erinnya lye n'abategeeza nti munnange Sheikh Muhammed Kirevu kwabo naddala aba baakwatibwa naye ali mu lukwera okulabika nti bagenda maaso n'okutega bbomu mu bitundu ebitali bimu wano mu Kampala omukyalo no y'omu kwabo aboogeze aba UPDF amanyikiddwa nga Brigadier Flavia byekwaso mbatuusiza kaawo y'omu kwabo abamajje eyavuddeyo aboogerera yavuddeyo n'agamba nti bannange omukulu ono baamuserwa nsonga nti kubanga waliwo eyakola ki eyamuteebereza esso babadde batebereza buteebereza babadde tebakakasa oba ddala kituufu atta oba ddala kituufu yateze bbomu oba ki kwegamba just kufuna ufunye information yabadde bamalanga tebalina na bukakafu oli kubagamba bugambe kitegeeza buli gwe bateebereza obuteeberezebwa nga bagambye poliisi yajja kuvaayo buvi ebiweeyo etteeka egamenti kati oyo omuntu bamutte kibi nnyo ddala ddala okulabika nti omuntu agenda maaso n'okufiirwa obulamu bwe mu ngeri efaanaganako bw'etyo kubanga bamuteebereza buteebereza bannange kibi nnyo ddala naye katusaba omwoyo gw'omugenzi nga yonna bagambye omukama agulamuze ekisa tujja kuba natera tusinkana kubanga fena gye tulaga ate fena lyekkubo nja kuba natera nkomawo okwongerayo mu mawulire gaffe ag'enjawulo tovaawo ku PROJOURN Media TV kansi gye.